Oludda oluvuganya gavumenti ya Uganda luli mu kasatiro oluvannyuma lw'omukulembeze w'ensi eno Jenerali Yoweri Kaguta Museven tibuhabula okutegeeza nti buli ekigenda mu maaso ku ludda oluvuganya gavumenti akimanyi bulungi kubanga ayinamu abantu be abamukolera emirimu ng'oludda oluvuganya baluliira mulinga misege. President Yoweri Kaguta Museven mu kwogera ku eri ensi eno mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero yeebazizza abamu ku bali ku ludda oluvuganya gavumenti baagambye nti bawakanya enteekateeka ey'okuteekawo embeera etali ya butebenkevu mu Uganda gy'akulembera era n'agattako nti yalina abantu be mu ludda oluvuganya gavumenti abamutuusaako buli kimu kyonna ekifaayo. I'm therefore very happy with many actors in the opposition that are rejecting the negative messages of some of the actors, because I know what's happening in the opposition. There are many actors there saying, please, they are there, I know them. They are the parasites who want to go and get money from homosexuals in America, from what? After the parasites. But the others who say, no. We don't want to disturb our country. Omukulembeze w'ekibiina ekya Alliance for National Transformation General Girigoli Mugisha Muntu Oyera agambye nti ebigambo bya President Yoweri Museveni byayogera bya bulimba ddala kyagezaako okukola kwe kutabangula ebibiina by'obufuzi ku ludda oluvuganya gavumenti y'engera bw'azaakola bulijjo. Ndowooza abategeeza abantu bakozesa okuleeta obuvuyo mu bibiina oluusi kubanga kyakola bulijjo naye enkolagana y'ekika ekyo bwebanga si nga teri mu lwatu naye temuyamba kubanga ne bwafuna abantu bakolagana nabo mu ngeri y'okukola ki y'okusekeetera ebibiina okubireetamu entalo tekiyambe eggwanga tekimuyambe naye kubanga direction yo yennyini bwe kuba nga tekuliko bwenkanya mu ggwanga. Y'omwogezi w'ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Democratic Party Opio Amanu Okolele Enoka agambye nti abantu abakolagana ne President Yoweri Kaguta Museveni nga bali ku ludda oluvuganya gavumenti be balemesezza enteekateeka ez'okufuna enkyukakyuka mu bukulembeze bw'ensi eno Uganda. Tukola strategy ey'okuggyako obukulembeze bwa President Museveni. Kakati ate eyo strategy batasobola kutuukibwako ng'ate waliwo abamuwagira abere mu bukulembeze nabwe kityo si kirungi naye ng'omuntu ayinza okuba nga yakyogedde oba oli awo asiiga abalala enziru naye oba nga waliwo abakolagana naye n'ekigendererwa eky'okumulemeza mu bukulembeze. That is very unfortunate. Y'omwogezi w'ekibiina ekya Justice Forum Abdunuru Kyamundu agambye nti bo omukulembeze wa Uganda bamumanyiira nti ebigambo bye bibeera byakutabula ludda luvuganya gavumenti n'okwagala buli omu abenga yeekengera n'okweraliikirira munne. Okusaza mu kavu lwaki yandibadde aleeta etteeka erisiba abantu nga tebawozezza okumala emyezi 6. Tebuvuddeko yatugamba nti ab'opposition be baasaasaanya COVID. Museveni ebijambi ya Minister wa Internal Affairs yagamba e Masaka abantu ekibatemye ebijambi lwakuba tebaawagira gavumenti ye. Kakati omukwano gusaza n'ab'opposition ate lwaki ababayigganya. Ate bali ku mirimu egikyali ku muggalo omuli abasuubuzi abamu bannannyini bbaala wamu n'abo abakolera mu bifo ebyo beegayiridde gavumenti ekkiriza omuggalo oguggweewo ng'omwaka guno tegunnaba kuggwako basobole okukola mu kiseera ekya Ssekukkulu. Haji Sasekita ayogerera ekibiina ekitaba abasuubuzi ekya Kasiita agamba nti omwezi ogwa Novemba n'omwezi ogwa Desemba gye gisinga okukolera abasuubuzi ensimbi ng'omwezi ogwa January omukulu wagambira nti wajja okuggirawo omuggalo mu bujjuvu bo tegubayamba nnyo. Omwezi ogwa 11 n'ogwa Desemba bwe gikusala emirundi egisinga n'ogwo omwaka guba gukusaze kati ekyo kiba kitegeeza nti guno omwaka ogwatusala korona we yajjira naguno tuyinza ate okwongerako ekitundutundu ku mwaka omulambo gwa 2022 olw'ensonga nti tokoze Novemba tokoze Desemba ate ng'egyo mu nsiike yaffe y'ebyobusuubuzi y'empagi y'obusuubuzi mwaka gwonna. Novemba ne Desemba osobola okukola rent, osobola okukola interest za banka, osobola n'okukola school fees. Ate ye Robert Semwogerera ayogerera bannannyini bbaala agambye nti bali mu kutya olw'amabanja ge balina mu kadde kano. Abamu tuli mu kutya tugamba January bw'atuuka bw'ati
balandiroodi abadde batusaasidde tugenda bagamba kikubanga bajja kufuuka bazibu ab'amazzi abadde basiriseemu bajja kuba bakambwe ennyo naye okusingira ddala abamabanka so ffe January tumutunuulidde tulinganga abagenda okukola ebigezo mu January buli omu tamanyi bwagenda birita buli omu tamanyi bwagenda ku by'amazzi akunaku olwo nga tuguddwawo finally naye era situmanyidde ddala kibayogedde ekyokuyamba abakozi b'amabaala kigattiramu ne bannannyinigo obanga obadde opangisa ekizimbe namala emyaka 2 nga tokola tebajja okuyamba toka ne bayamba abakola mu mabaala. Gavumenti ya Uganda esazeewo okuteeka yintanenti ey'obwereere ey'enkola eya Wi-Fi ku kisaawe eky'Entebbe okusobozesa abatambuze okufuna ebivudde mu kubeekebejja ekirwadde ekya lumiimamawuggwe mu bwangu. Sabbiiti eno abatambuze ku kisaawe eky'Entebbe baava mu mbeera ne beekandagga nga bennyamira nti olw'ebiva mu kwekebejja okulwawo okufuluma yadde nga bulijjo bugubugu simulire essanja terigiisa mmere. Gavumenti ya Uganda yeddiza obuvunanyizibwa obw'okwekebejja abantu abayingira Uganda okwetangira okusaasaana kw'ekirwadde lumiimamawuggwe mu nteekateeka eyatongozebwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa sabbiiti ewedde. Ssaabaminisita wa Uganda Robinah Nabbanja Musafiri akkiriza nti waabaddewo obunafu. Ku ludda olwa gavumenti wabulanga akawungeezi k'eggulo mu nsinkano y'abakulu abakwatibwako ensonga eno eyatudde ku kisaawe Entebbe bakkiriziganyizza ensonga zino bazinogere eddagala. Esaidi yaffe nga gavumenti wabaddewo bankiyite bunafu awo mu kugaba results awo abantu baffe babadde basoma amannya ng'abantu tebawulira ne kireetereza abantu okusembera kumpi n'asoma kati abantu nga baleekaana ate nga asoma amannya atawulikika abantu ne beesemberera nnyo naye kati tetwakoze njo nabadde n'olukiiko ku kisaawe Entebbe netusalawo nti bateekeko Wi-Fi eri free abantu babawe results zaabwe ku masimu gaabwe ku WhatsApp ku message ne ku email kifo kya papers kuba badde balinda empapula ate nazo tuziraba nti si kirungi bayinza okukwatibwawo corona. Robinah Nabbanja Musafiri agambye nti buli muntu yenna agenda kusasula $30 ku mpaka yadde nga wabaddewo abantu abadde bagaanyi okuzisasula nga bagamba nti bulijjo okuwakanya emmandwa tekikusongoza mumwa. Tulina Abannayuganda babadde bataagala kusasula $3 be baleese akavuyo nga naye Bannayuganda balina okimanya nti ensi yonna world over bisaawe byonna bikebera. Tugezaako okutaasa bulamu bwa Munnayuganda waliwo obulwadde bwe bwogerako buno bupya obuzza obuttirawo tugawa oli bwajja ne tubumusangamu oluusi tuyinza okutaasa ensi kyekigendererwa. Ababadde bataagala kubakebera ndowooza tujja kubakaka ekyo kyo twakisazeewo era kyetaaga Bannayuganda bajje nga bamanyi kubanga abazungu badde tuwaliwo ababadde beewunya n'okwewunya $3 kubanga ensi zonna ezisinga ziri ku $12 10 meka neffe twagamba kateekemu inipuuti yokka abazungu tewali yakayanyi naye Abannayuganda maama nnyabo. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebanga. Kimenya mateeka abakulira ekkomera okugaana omusibe okulaba omusawo we nga munnamateeka Abdallah Kiwanuka bw'annyonnyola. Singa omusibe asaba okubeera nga ajjanjabibwa omusawo we ekkomera lirina obuvunaanyizibwa okukkiriza ensonga z'omusibe ezabeera asabye okugeza singa alina obulwadde obw'enjawulo ku bulala obutali bwa bulijjo n'okuba nga yeekengedde ekkomera mwali obujjanjabi bwe baagala okumutuusaako waddembe okusaba n'abeera nga ajjanjabibwa omusawo oyo gw'alinamu obwesige era singa ekyo kiba kigaana babeera bazizza omusango era kituukibwa ku musibe oyo yenna oba n'ageza n'afiira mu kkomera abo ab'ekkomera babeera bavunaanyizibwa oba beenyigidde mu kuggyawo obulamu bw'omusibe nga bamumma obujjanjabi. Abatuuze ku kyalo Nakasagazi mu muluka gw'e Kasongi mu gombola y'e Kawanda mu disitulikiti ey'e Ssembabule basattidde nate bwe bagudde ku bbomu endala ng'esuuliddwa mu kkubo okumpi ne we baasanga bbomu eyasooka ku ntandikwa ya sabbiiti eno ng'embeera kaakano yakasattira okukira ow'embaliga omubikira ennyina. Sabbiiti eno yennyini ku kyalo Nakasagazi waliwo abaana abaali bagenze okutyaba enku ne bagwa ku bbomu mu nnimiro ne bagiggyayo nga bo tebamanyi nti bbomu ne bagireeta awaka ne batandika okugizanyisa okutuusa abatemi b'ennyama lwe baagibaggyako ne batandika okugipimisa ennyama.
kyokka oluvannyuma abantu bwe bagyekengera ne batemya ku poliisi eno yagibalusizza mu mugga Kyoga ogwawula Sembabule ne Bukomansimbi ng'era embeera yali ya Kyokisa Wannyu omulubaale yakyogera. Nyini ntebe w'Ennakasagazi Ben Lubega agambye nti bomu eno empya ezuuliddwa esangiddwa ku kkuba Ennakasagazi mutuuze munnaabwe abadde akedde okugenda okulima era oluvannyuma ne bayita poliisi y'e Sembabule. So bwe nakubiridde poliisi ne nkubira n'enkiso ne bajja ne bagiraba ne bagenda okukola omulimu gwabwe nga bwe kyetaagisa era ne bagitwala. Kale ensonga eyo nyongera okukubiriza abatuuze b'ekitundu kyange nti kintu kyo tebalagenda kukirifaananyiriza ekintu okuba tebakimanyi bulungi basooke bategeeze poliisi oba bategeeze LC kuba basanga obulabe. Ayogerera poliisi mu kitundu kino Muhammad Nsubuga alabudde abatuuze beewala okulondalonda ebyuma bye basanze mu kitundu kyabwe. Ng'Obwakabaka bwa Buganda bufundikira olwaleero enteekateeka y'okugaba omusaayi mu ssaza Kyaddondo, abantu b'eggombolola ya Makindi e Ssaabagabo basabiddwa bajjumbire okugaba omusaayi okutaasa abantu abafa olw'ebbula lyagwo kubanga gw'omubiri mutuba bw'otoguwembera togufuna. Nyini ntebe wa Uganda Red Cross Society mu Kampala South Emmanuel Sempala Kigozi Sajja ly'Abeene yeebazizza abantu ba Ssaabasajja Kabaka olw'okujjumbira enteekateeka eno naddala mu ssaza Kyaddondo. Saba gwe atandaba kutuukayo olunaku olwaleero lwagaba musaayi tubeegayiridde nnyo. Mujjukira bulungi nti tubadde n'emisinde nga tuyamba abafisitula abakyala abafisitula naye Ssaabasajja Kabaka Kuluna yasiimye n'agamba nti kakati tugabe musaayi kubanga jjukira nti amasomero gasanga kugaba omusaayi ne kati amasomero maggale abantu bafa abakyala bafa bafiira mu ssanya. Ye meeya ow'eggombolola ya Makindi Ssaabagabo Municipality Lyakolabe Godfrey Ssemwanga Kabuzi wamu n'omumyuka we era atwala ebyobulamu ku lukiiko lw'e Moses Kanaala bakunze abantu bajjumbire okugaba omusaayi kubanga luno lwoya lwa mu nnyindo olw'ejja wekka. Kunga abantu ba Makindi Ssaabagabo mwenna okuvaayo okudduka nga tugaba omusaayi olwaleero. Nsaba mwenna abamanyi nti kyetaagisa ng'omuntu alwala yeetaagisa omusaayi naawe abadde takimanyi nti naawe onoolwala ojja gwetaaga yimukiramu asobola agende ku station emuli okumpi egabe omusaayi. Ssenkulu w'ekitongole ekya Kabaka Foundation omukungu Edward Kaggwandagala asabye abatuuze b'e Kyaddondo abali mu bitundu gye baamala okukuŋŋaanya omusaayi nga baafikkira bagende mu bifo eby'enjawulo olwaleero nabo era bagabe omusaayi. Mu katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisiiwa bannayuganda. Minisita wa Science ne Tekinologiya era nga yakulira akakiiko akanoonyereza ku lumiima mawuggwe Dr. Monica Musenero Masanza ali mu kattu oluvannyuma lw'okuwawaabirwa eri kaliisoliiso wa gavumenti ku bigambibwa nti yakozesa bubi ensimbi ezaateekebwa mu nteekateeka y'okunoonyereza ku kirwadde lumiima mawuggwe. Waliwo munnayuganda eyeekubidde enduulu eri kaliisoliiso wa gavumenti Betty Olive Namisango Kamyatulu omwe ng'ayagala Dr. Monica Musenero Masanza anoonyerezebweko olwavulugu eyeetobeka mu nkozesa ensimbi ez'okulwanyisa lumiima mawuggwe ti ebintu ne bifuuka bya akuwa obwami akuwa kulya. Mu bbaluwa eno omuntu ono anenya Dr. Monica Musenero Musanza olw'okuteekawo mikwano gye gyokka ku ttiimu ey'abakugu abakola ku mulimu gw'okunoonyereza ku lumiima mawuggwe n'asalawo aleke abantu abalina obukugu ku ndwadde ng'eno okuli Dr. Patrick Ogwanga n'abalala kubanga bo nti tebamulinaako kakwate. Wabula mu katundu kaffe kanaka nze nga bwe ndaba tukuleetedde Dr. Monica Musenero Masanza nga yanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Alex Nsubuga ku bigambibwa nti yeenyigira mu kukozesa obubi ensimbi ezaateekebwawo okulwanyisa lumiima mawuggwe. Dr. Musenero oyogera ki ku kiwandiiko ekyaweerezeddwa ewa IGG ekiraga vulugu eyeetobeka mu ngeri okunoonyereza ku COVID bwe kwakwatibwamu? Do you believe those things? Ati doctor, there is no smoke without fire. Kati you doubt me. Ne kululi ku ssente Hamza yali atutte wa Prime Minister era erinnya lyo lyalabika mu nsonga y'okugyayo ssente ezo mu lwaki Dr. tebayogedde ku mulala. Naye bwe tokisoma n'okiraba nga kyonna kiri kiwuganaye. Kati biliyoni 59 gyavaawa. Kiwanuka kiraga nti ssente nnyingi ezibadde zifuluma abakugu be wakola nabo walondaga mikwano gyo. Bennyini be bampa ne lisiti y'abantu gye baali balonze abasinga obungi. Mube muli interested, we shall discuss it. Kankomewo. Naye information gyoweereza IGG bagiteeka ku social media. Doctor. Simanyi nga ne wa IGG kyatuukayo. Kikiwa.
kati tugambe nti bamafia be bali mu kulwana be balwana ekitebe kya ministry oyagala kive mu Kampala kidde mu maka ge naggulu wa ekiwanuko mu kiga nina maka naggulu mu nyumba yo mu Kampala ninamu ebizimbe bibiri amaka gange gani Namugungu nina neburentozi buli eyo Namugungu ebyo byangu nnyo okulaba. That paper is just full of lies. I think the person whoever wrote it has some malicious intentions. Simumanyi Dr. yabadde abakwagaza ki mwago bolaba n'awandiika bino byonna simanyi abantu abadde bagula ebyuma ku ssente nnyingi nga atenga ministry yagula ebyuma kitongole ekyo kya Ministry of Science kyekyagula ebyuma tewali scientist yenna yagula ekyo tebamuwana sente zasigala omwo mu kitongole era dozi eraga nti abantu kati ebyuma babikozesa nga byabwe ba researchers kati bo babadde baagala bakole ki mwagala tubiteekewa Dr. Roach tebiteekebwa mu bifo bya gavumenti gye bakolera research bisobole okuyambako ne ba researchers abalala ebyuma muba mubiteekewa ebyuma biri mu institutions za gavumenti kati mwandibadde mubigula mugenda abikolera nga twabigulira abo babikozese anyway obutamanya ndowooza we butawanya omuntu yawandiika ekintu ekyo wanje tategeera oyo omuntu yakiwandiika tategeera research etambula etya tategeera mitendera egibayitamu tabitegeera Dr. omuntu yajjeyo ne wino ku kyuma kya Dr. Oligo mbukyagulibwa ate nekitakole naye mubitegeera mubitegeera bwe tulabye ekiwandiiko omuntu yawandiika ekintu ekyo ateeka okuba nga oba yabeerako mu kitongole ekyo simanyi munoonyereze ku bantu singa munfunira yaani yakitwala bo babijjawo ebyo amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama Sports Club Village Ogosalongo olwaleero egenda kuyingira ekisaawe ezannyo omupiira gwayo ogusooka mu liigi y'ababinywere ya Uganda Premier League season eya 2022 oluvannyuma lw'ekiseera ng'eggaliddwa ebweru olw'okulemererwa okutuukiriza ebyo ebyetaagisa. Village Ogosalongo egenda kugulawo omupiira gwayo ogusooka ng'ezannya ne Police FC mu kisaawe e Kavumba ng'erina omutendesi omujja mu Nansi wa Buyonani Petros Kukurasi ate yo Police gye bagenda okuzannya nayo yakazannya emipiira esatu nga gyonna ekubwa. Emizannyo emirala URA yegenda kuzannya omupiira ogusooka oluvannyuma lw'ekiseera ng'evuganya mu mpaka za Africa eza CAF Confederations Cup era egenda kuttunka ne UPDF. Kadafi egenda kuzannya ne Bright Stars ate Mbalala City ezuzumbe ne Arua Hill. mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennono ezaffe ezawano. Owenga Bikunsa we yabeerera mu mitambo egy'ekitongole ekitamanya ngamba yali mukambwe bulala era nga mwangu mu kubonereza ab'emisango begisinze ng'omuntu gwe yakwatangako engalo n'asimattuka nga bamuyita muwanguzi nnyo. Kale omuntu Kunsa gwe yakwatangako kyokka n'asimattuka embuga ye nga bamuwa ebintu biyitirivu obungi n'alya okwekulisa omumbo wa Kunsa nga wewaava enjogera egamba nti gundi alyange yasimattuka Kunsa. Nga tugenda mugebweru soko jjukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 29 omwezi ogw'ekkumi ogwa mukulukusa bitungotungo omwaka ogw'2021 bwe lwali bwe luti mu 1989 gy'emyaka 32 egiyise gavumenti ya Uganda mu butongole yalabula bannayuganda bakomye okweyiwa essembabulo okulya ettaka omukyala Yowanina Nanyonga yali agamba nti liwonya siriimu kattira. Sabbiiti zaali ziwezenga abantu okuva mu Uganda n'emiriraano beekulumulula okugenda essembabule okwerira ku ttaka lya Yowanina Nanyonga bawone mukenenya olwa Nanyonga ono okutegeeza nti Katonda yali amuloosezza ku ntandikwa y'omwezi ogw'omwenda ng'amulagirira ettaka eryo lye yali alumiriza okugema n'okuwonya siriimu. Minisitule y'ebyobulamu yasindika abakugu baayo essembabule banoonyereze ku bya Nanyonga. Olwo yali minisita w'ebyobulamu Kwamya Lwabugoma Zaaka Kaheru n'alangirira nti bannayuganda ettaka lya Yowanina Nanyonga baali beepiika lya bwereere nga temwali yadde akalungo konna akayinza okwepampaliko okwanganga akawuka akaleeta mukenenya. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga.
Omukulembeze wa Amerika mu Democratic Party Joseph Robinette Joe Biden Jr. aboggoledde bannamagye abawambye obuyinza mu nsi ya Sudan abalagidde nti babuweeyo mangu eri bannansi kubanga omukulu takulira mpya bbiri endege teziyoogaanira mu mazzi. Bannamagye abakulirwa Generali Abdallah Fattah Burhani bawamba obuyinza ku Monday ne bategeeza nti bo baakikoze kutaasa mbeera nzibu ey'ekiyiwa musaayi e Sudaani gye babadde balabanga ebindabindanga e Sudaani nti babadde ku ndeboolebo za lutalo. Wabula Joe Biden avuddemu omwasi bano abalagidde nti obuyinza babugyeyo mangu eri bannansi bo beenyigira emirimu gyabwe emitongole egy'okukuuma obutebenkevu n'emirembe n'okulaba ng'ensi yaabwe tetambaalwa. Olwo nno bannansi babalekera obuyinza obufuga ensi yaabwe n'abajjukiza nti bulijjo n'asirika amanya ekikere bakibikira kwa musana ne kyanyaga ku nkuba. Era mu ngeri y'emu President Joe Biden alagidde bannamagye abawambye obuyinza nti bate abantu bonna be babadde bakutte nga babaggalidde mu makomera, era agambye nti bateekwa buteekwa okuleka bannansi beekalakaase mu mirembe bwe babaawo n'ensonga gye batali bamativu mu yo, n'agamba nti lino ddembe lyabwe tewali yadde alina okubakoonako kalube luyinga bali ku kkubo beekalakaasa mu mirembe. Akavudde mu kunoonyereza wano ku Kyabasa kakutuusibwako Ndejje University abasomesa omuyizi n'avuganya bulungi ku katale k'emirimu. Ndejje University, come experience a holistic approach to learning. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bongedde okuzuula obulwa obw'okuwangaalira ennyo mu buwoowo n'ebiwoowoowo nga bya bulabe nnyo eri omukazi omuzito wamu n'omukyala ayonsa nga bireetera omukazi obutayonsa kimala omwana n'amujja mangu ku mabeere. Abayivu abaasomanga n'abaana abatayagalanga nnyo kugolola nga yunifoomu ebanga ente gye yagaayizza. Okunoonyereza okwaluno bakukoledde ku University of Southern Denmark Copenhagen ne balondoola abakazi bannakawere 1,200 n'omusobyo okuvanga bakyali mbuto. Aboogi b'obwongo bagamba nti obuwoowo obuyitiridde saako ebiwoowoowo ng'ebyo ebiba mu ngoye obutwa nti obubirimu kye kimu ku ebyo mu mpolampola ebiyinza okujjamu abakazi embuto nga nezitavuddeemu omwana ali mu lubuto akosebwa oluusi n'atazaalibwa ng'ali bulungi n'abeera munafunafu. Akulembeddemu okunoonyereza kw'omulundi guno Dr. Kid Timmerman agambye nti obuwoowo n'ebiwoowoowo era bibuza amabeere mu bakazi abayonsa so ng'era mu bisolo si bye birungi ekiri awo byandireetera ente okukamiza. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno ge mmaliriza mu bufunze. Oludda oluvuganya gavumenti ya Uganda luli mu kasattiro oluvannyuma lw'omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa okutegeeza nti ye buli ekigenda mu maaso ku ludda oluvuganya gavumenti akimanyidde ddala bulungi tikubanga alinamu abantu be abali ku ludda oluvuganya gavumenti nga kye bakolayo kumukolera mirimu gye era nga nti oludda oluvuganya baluliira mulinga misege. Gavumenti ya Uganda esazeewo okuteeka intaneti ey'obwereere ey'enkola eya wifi ku kisaawe Entebbe okusobozesa abatambuze okufuna ebivudde mu kubeekebejja nga bwe bayimiridde ku mbeera y'ekirwadde lumiima mawuggwe. Abatuuze ku kyalo Nakasagazi mu muluka gw'e Kasonji mu ggombolola y'e Kawanda mu disitulikiti y'e Sembabule basattidde bagudde ku bbomu endala ng'esuuliddwa ku kkubo okumpi ne we baasanga bbomu eyasooka ku ntandikwa ya sabbiiti eno. Omukulembeze wa Amerika mu Democratic Party Joseph Robinette Joe Biden Jr. aboggoledde bannamagye abawambye obuyinza mu nsi ya Sudaani abalagidde nti obuyinza babuzzeeyo mangu mu mikono egy'abantu ba bulijjo beemalire ku gyabwe emitongole egy'okukuuma emirembe n'obutebenkevu era balagidde nti bate abantu bonna be bakutte ne babaggalira mu makomera n'abalagira nti n'abantu babaleke beeyiwe ku nguudo beekalakaase kasita babanga beekalakaasa mu mirembe kubanga eryo ddembe lyabwe. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.